Amaulile genkuletede wano ku The Buzz UG. Ya maulile genkuletede kati police evudeyo nelabula Bobby Wine PSG neba member bona aba ebechibine echa National Unity Platform abali mu struggle evudeyo nelabula nti bafunye information nti Bobby Wine nabantu bebona bali mu kutegeka obujagalalo obukwekalakasa olunako olwa mande enaku z'omwezi munana wicheja. Wabula police evudeyo nelabula Bobby Wine nti kino tebagenda kukiriza kibeerewo. Police bavudeyo ne bongera kututangaza nti bafunye information nga balaga nti Bobby Wine n'abantu be bonna okutandikira ba MPs, ba councillors, okutuka wasi ku ba LOCs bali mu kutegeka obujagalalo olunaku olwa mande mu gwanga lyonna mu buli kitundu ky'eggwanga baagala kweyiwa ku nguddo be kalakase balage obutalivu mativu. Wabula esonga egendo kubanga ebaleta kukubo yesonga nga bwekimanyi bulungi nti Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana bachaganyo kubata banayuganda banji bavude nga baga matiruachi bana basaja temubata bacha abasibide mu makomera era mujukira bulungi Katembe yaliwo bano baba wa Beiru na yate ne baddamu ne baba kwata ne baba zayi mu makomera banayuganda ne bebuza chechigenda maso kubana kubano banayuganda tenga ngabo chimanyi bulungi nti bano baba kaba parliament. Wabula police gamanti eno yesonga jibagenda okusinzira ko kweka lakasa ngabala gobutalivu mativu ngaba demandinga abantu babwe kuli Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana. Wabula polisi era ne kira cheyongedde okutugamba egamba nti waliwo ba suspects bana abali linked kukwekalakasa kuno beyakute ekasese. Polisi egamba nti yakute abantu bana esawa zino bali mukomera oba bali mu buddukulu bwa polisi bakyagenda mu maaso n'okubabuuza kana na kataano bongere okubuulira polisi ku bikibi bagenda okutegeka ku lunaku olwa mande. Polisi bwetyo bwevudiyo ne gamba nti tebasobola kukkiriza ngabo kimanyi bulungi nti last year mu mwezi ogwa November okwekalakasa kwaliwo oluvannyuma lwa Bobby Wine okukwatibwa bantu bangi baafa bobo jukira last year mwezi ogwa November mukwekalakasa kwaliwo bintu bingi byayononeka bantu bangi baafiira obulamu. Wabula polisi gamba tebagala kuddamu kulaba bannayuganda nga bafiira mukwekalakasa kino tebagenda kikkiriza okubeerawo. Era omwogezi wa polisi bino byonna yabyogedde Fred Enanga. Wabula oluvannyuma lwa polisi okwogera bino Bobby Wine naye yavudde n'abaanukula n'agamba nti bannayuganda temuwuliriza polisi bye bagamba byo ebyo byonna byebogera bya bulimba. Bobby Wine agamba nti abasajja banna polisi begamba nti ekute ekasese abali linked kukwekalakasa okugenda okubeerawo ku mande. Bobby Wine agamba nti balimba bano abasajja polisi bekute kituufu bamemba banupu. Wabula Bobby Wine agamba nti bano babadde mu meeting okulaba nti ekibiina kitukira ddala wansi ku ground mu bantu balabe engeri gye basobola ekibiina okukizimba okutandikira wansi ku ground okutuuka eno waggulu. Era agamba nti polisi bwe babasanze nga bali mu meeting ne babakwata era oluvannyuma lw'okukwatibwa ne babateekako emisango egitaliiyo. Era kati bano Bobby Wine agamba nti nga bwekimanyi bulungi nti Museveni akola kinene okulaba nti bailu evao era agamba nti abaana bagenda kuba babakwata nga tebalina na misango babasibire mu makomera era baleme okubawa bailu. So Bobby Wine agamba nti polisi byonna byekola bannayuganda babiraba agamba nti tetujja kukkiriza kuteeka mukono wasi twagala omunnayuganda asobole okubanga afuna freedom tebagala munnayuganda kuddamu kunyigirizibwa. Ebyo bye bigambo bya Bobby Wine agamba nti byonna polisi byeyogedde bya bulimba. Wabula polisi na oba wera baga manti omuti yenna yenna amanyi nti omuti yenna yenna amanyi nti na ye yetegese kubeera mukwekalakasa kugenda kubanga kubeera ku lunaku olwa mande wicheja wesibe biri. Wabula polisi gamati mwena ebalabudde bagenda bakwatiza mukono gwa kyuma tebagala kuddamu kulaba ebyaliwo omwezi oguli omwaka guli oguwedde ebyaliwo mu biseera bya campaign. Wabula tova ku The Buzz UG nafe tukya followinga tulabo ba kitufu polisi cheyogera kyecho kyekiriyo oba waliwo ekirala ekigenda maaso. Wabula polisi bagezaako okubuzabuza bana Uganda tova ku mukutu The Buzz UG gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification nawe aina opinion yo genda mu comment section gwa aina business oyagala kulanga nafe genda mu comment section osobola kubanga textinga nawe aina oliimbalo nawe omuyimbi oyagala tukupromotinge oyagala tukuandikira kayimba ndi wano ku The Buzz UG amanya MC Morio UG osobola kunkubira ku simu yange 0708214875 netusobola kubanga tukwasaganya endongo tovako ku mukutu The Buzz UG.